Entiisa n'esibibuutikidde abatuuze b'e Maya okuliraana London College oluvannyuma lw'akabenja ak'amaanyi akagudde mu kifo kino. Emmotoka ekika kya Fuso ng'ebadde eva Kampala eyambalagana ne takisi ebadde eva MPG. Omugoba wa takisi n'abantu abalala basatu bafiiriddewo so nga lw'omuntu omulala afudde ng'addusibwa mu ddwaliro. Wetuukidde mu kifo kino nga walaba zirakisa bajjaba balumiziddwa okubongerayo mu ddwaliro e Mulago. Omu ku basaabaze abadde yakafuluma takisi eno ategeezezza ebibaddewo. Ebadde ejjudde kuba omutto ogubadde emabega wa kondakita nze mbadde ntuddeko bw'evuddemu n'egenda ekitegeeza nti kubadde mu bulamu omuntu omwejjulo. Kwabonyeewo omuwala omu abadde wa myaka nga 9 n'akaana akato bokka. Abasigadde babatutte n'engeera bakyalimu akasa batutte abantu oba mukaaga. Oluvannyuma lw'essaawa nga 2 ng'emirambo teginnagibwawo abatuuze abadde batandise okuva mu mbeera bayimiriza ambyulensi era eno ekituuka omulambo gumu. Oluvannyuma emmotoka za poliisi zizze okutwala emirambo emirala. Y'omugoba wa Fuso oluvannyuma poliisi emugwikiriza mu kalwaliro okumpi awo wabadde afuna obujjanjabi. Kigambibwa nti n'okutomera takisi abadde agezaako okuwonya wa bodaboda. Charles Bambulide nga ayogera poliisi y'ebidduka akabenje kano akatadde ku butagoberera amateeka ga ku nguudo. Abantu abamanyi Masaka Road ekifo ekyo kirabika kirimu ekkoona ate nga babadde mu mugga. Singa abantu babadde bavugira ku sipiidi nkaaga okudda wansi olaba nga bandibadde basobola okufuga emmotoka zaabwe ne basobola okuba nti akabenje ako tekandibaddewo. Basatu babadde bakyala omu nga musajja. Abantu mukaaga baddusibwa mu ddwaliro e Mulago. Wabula ku abo mukaaga omu afudde nga tanatuusibwa mu ddwaliro.